ya kuloga teyakoma kukuloga yayongerako n'amajini aganakukuuma nga tofuluma. Oliko ebikukuuma emisana, ebikukuuma ku makya, ebikukuuma olw'eggulo, n'ebikutuga ekiro nga weebase. Ate omulogo n'asigala ng'era tamatidde, ayagala era akwongeremu. Nyina amawulire amalungi, omulogo agenda kwejjusa nga wafulumye dda, nga watambudde dda, nga watwadde dda eddembe lyo, nga watwadde dda omukisa gwo. Nkwegayiridde nnyo ekiro kya leero tova mu kifo kino nga tofunye mafuta. Waliwo amafuta agali mu bigambo byenjogera, waliwo amafuta aga olive oil agatabuuza oba olina ssente oba tolina, tetugatunda. Tugenda kugasabira Katonda. Alina ensonga lwaki Independence Night eno yasalawo ebeere ku Kanani nga tugenda kusima musingi. Wano wootudde tugenda kuzimbawo, naawe atuddewo nga wazimba ogenda kuzimba ennyumba ennene esinga gy'olimu. Naawe atuddewo nga tozimbanga, olwaleero waliwo amafuta, wandimusiza emikono, waliwo amafuta g'ogenda okutwala ogenda ozimbe ekisinga bw'olowooza, ekisinga bw'ofumiitiriza, ekisinga bw'okkiriza, ekisinga enfunayo ky'ogenda okuzimba. Wanika emikono gamba taata aga mafuta ngatwala. Nkusabira gwe yazimba omaze emyaka 10-15 ennyumba yakutamadda ne bw'okyusa ekitanda n'okiza erudda tekoze enjawulo. Nkusabira Katonda omulamu atagwesa akuteeke pulaani mu mutwe ate akugabirire.